mukawefo okulaba nti omulimi asanyukira mulimu gwe gavumenti etandise okugaba tractor ezirimu okuyita mu nkola ya nadsi zisobole okuyamba abalimi okwongera ku bungi bw'ebintu bye balima n'ensimbi eziva mu bulimi zeeyongere. Abamu ku bafunye mu nteekateeka eno be balimi abeegatira mu bibiina eby'enjawulo okuli bakyabumba Farmers Cooperative Society e Kakuuto Butuntumula ne Zero Waagali awamu Farmers Cooperative Society mu disitulikiti y'e Luweero nga twakita ezibaweereddwa ziri eyo mu kawumbi kalamba n'omusobyo. Omumyuka wa ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero Sserugo Joseph alabudde abantu abagenda okuvuga tractor zino obutazisokoola ng'ono awagiddwa n'akulira abakozi mu disitulikiti eno. Musekasira ku drivers ba byuma bino we wano tutera okusanga obuzibu ne ba drivers nti omulimi ajja kwetaaga okulima acres ze nga bbiri amusaba amafuta mangi nnyo ate agamulemesa oba bw'aba agasobodde agenda amufiiriza nekyo naddala mufunye experience naddala ba zapta nti eka ya tractor eka yetaaga amafuta kuyigati gavumenti ya Uganda yetuwadde ebyuma bino tetwagala muntu yenna kuva eri nze yagiguze nze yagireese twagadde mutegeere nti gavumenti yeyongedde ku mpeereza yaayo eri abalimi. NADS agenze akyuka gye tuvudde emabega NADS abadde agaba bikozesebwa nsigo ne katugenda ku levo eya value ki addition n'okutandika okuteekamu ebyuma abalimi baffe badde ku kakumbi kati gavumenti egamba tugende ku tractor. Omukulembeze w'abakyabumba Farmers Cooperative Society agamba nti muteekateeka eno gavumenti ekoze kikulu nnyo wabula esaana efunire abalimi obutale basobole okutumbula ku nnyingiza yaabwe. Kuyita mu bukwakkulizo bwonna gavumenti bwe yateekawo okutuwa tractor kubanga gavumenti yalangirira nti buli disitulikiti egenda giwa tractor bbiri ng'egiwa ebibiina by'abalimi ebigundiivu so naffe twasaba abantu 47 naye gurupu 47 twayitamu gurupu 2 nga abakyabumba yeridde empanga dene ne tudirwa zaputa twebaza nnyo Katonda yatusobozesa okuyita mu bukwakkulizo obwo ne tufuna tractor. Abamu ku balimi bagamba nti tebagenda kudda mu bwavu kubanga ebiseera ebisinga babadde balima bontu butonotono naye nga kino kigenda kubanga kivaawo nazaffe mu maka mu byobulimi zenkakasa nti tractor egenda kubetuyamba ng'etujja ku ddala tutwala ku ddala eddala. Singa gavumenti enyiikirira enteekateeka eno ey'okuyamba olwo munnayuganda naddala omulimi agenda kweyongera okuganyulwa mu bulimi.